Kano kawandiike bw'oba oyagala nze oyinza oba ng'onkyaye naye kawandiike. Write down this if you so wish. Si gwe wasookera mu bulamu. You're not the first person to be alive. Era si gwe ogenda okusembayo. And you will not be the last. Si gwe wasookera mu bulamu Katonda teyatandika naawe. God didn't begin with you. Era si gwe ogenda okusembayo. And you will not be the last person. Kozesa akaseera k'olina. Use the time you have oweereze Mukama. and serve the Lord. Bwe namanya ebyo. When I got to know that, Senfuma saagala kufiirwa lunaku lwe mba ntuuseemu. me as Senfuma, I don't want to miss out on any day. Kubanga mmanyi leero wendi. Because I know today I'm alive. Enkya bambika. The following day I'm being announced dead. Nze neebuuza eri Katonda wange. I have questions to my Manya God okumubuuza. when I'm asking Him, Mukama kiki ekirinzita? Lord, what will kill me? Luliba lwakumeka. What day will it be? Ndifa ki? What will I die of? Ndifa ntya? How will I die? Mukama taata. Si byakutya. Not things of fearing the Lord. Mukwano. It's full of love. Omwoyo gwange. My spirit. Nakolu. One day, ngenda kuwa matuka mu kibiri kino ekizitowa. I'm going to get out of this heavy body. Nzireyo nsinkane mukwano gwange. And I go back and meet my Sigenda friend. musinkana nga nyambadde envunyu. I'm not going to meet him when dressed in maggots. Kubanga kino tekigenda. Because this does not go anywhere. Tekituuka. It doesn't reach. Zino nvunyu. This is maggots. Kati laba obuvunyu bwono. My maggots. Buli awo bwesabise mu kafiga bwe. It is dressed up in this figure. Maggots. N'onywa soda. You take soda, you give maggots. Ate n'afuluma nga susu gulaba bikwatagana. And gets out as urine. Tosobola kwetega tunoga soda waffe ono yenna. Agenderaawo. Kano kalango. This is an announcement. Bw'obanga olya emmere. If you're eating food, Ita abantu. call people Bagambe bw'oti. and tell them this. Mujje. Come, Tulye. we eat Pupu. our feces. Weegesseemu nga boono bayita. Mujje. Call them. Tulye. Come, Yangu yobadde otya yogera mpulire mujje. come, we eat feces. Bw'onoolaba emmere. When you see food, Bw'ogirabanga pupu And you toliddamu jimma bantu. you see it as feces, you'll never be greedy again.